Abavubuka bano nga bakulembeddwa mu Buhembo Habibu babaze ekiwandiiko kye batute ku kakiiko k'ebyokulonda. Mu kiwandiiko kino baagala akakiiko kabawe ebiwandiiko byonna ebiri mu fayiro y'omukuba esimbyewo ku bwa pulezidenti Yoweri Kaguta Tibu Habura Museveni nga bwe bannyonnyola. Ku luno omukisa gwe tufunidde ddala ddala omulungi nti fayiro ezo tezinnagenda wala, nomination zibadde zaakamala okugwa, which means fayiro ekyali awo kumpi. Bagamba nti kino bakikoze okutaasa ensimbi z'abazzukulu kubanga Museveni ayinza okunoonya akalulu kyokka nga tasaanidde kwesimbawo. Tuyinza okubeera eno mu bulamu bwaffe nga tuli mu kutambula ng'omukulu ali mu kunoonya akalulu, tasaanidde kunoonya akalulu. Kati olwaleero oluvannyuma lw'okunominatinga tukakasa ti Electoral Commission ya receiving mpapula kwe yanominatingidde, ng'etteeka ligamba nti olina kuba na bbaluwa ya senior 6 oba ebbaluwa eyenkanankana n'ebbaluwa ya senior 6. Katwagala kunoonyereza mu fayiro eno, mulimu bbaluwa ya senior 6 oba mulimu eyenkanankana n'eya senior 6? Ensonga endala bagamba nti baagala okukakasa oba ddala ebiwandiiko bya Museveni biriko erinnya lya Tibu Habura mpozi n'empapula kwe yasasulira obukadde abiri ez'okwesimbawo. Etuyambe etuweko ku fayiro ye kwe yanominatingibwa, ng'ensonga lwaki twagala fayiro eyo. Fayiro eyo twagala tulabire ddala ddala. Muzeeyi Yoweri Kaguta Museveni wasasula nomination fee emiliyoni agabiri ge basasula. Lisiiti eyo ddala mweri. Akawaayiro kano katuwa ebbeetu nti bw'abanga amaze okunominatinga tusabe fayiro kwa nominatingidde tubikule lupapula ku lupapula. Singa temubifuna muzaako ki? Ensonga gye twogerako ya mateeka. Ebiwandiiko tubifunye era returning officer nga chairperson ajja kuba abitunulira mu demo kubanga gwawandikidde. Nze ndowooza abali mu kumala budde kwegamba wabula sinza banenya bw'olaba akalulu nga kakutuddemu otandika okupalapalanya ku nsonga endala. Kati katugende ku byamannya, kati katugende ku byaki, kalulu kabatuddemu bakawulira. Abamu badde balowooza nti okubeera ne rally zirimu abantu abangi nti ffe tulina baffe. Nze Ismail Subga, ku lwa Bukedde TV.